Kyagulanyi Ssentamu baba akimanyi naliko promota we nga namugattako. Nannimba ennimba gye yannimba n'enkosa. Bw'atamale kuneetondera, sijja kumusonyiwa. Olina essimu ya Kyagulanyi? Njirina, ne sina kimwe. Tumukubireko wano. Sikyalina kimwe. Tukimugambe ekintu ekyo ng'okubye live. Akimanyi alina malala, bajja muggwamu. Manyi Kyagulanyi luli mu kusooka yali alowooza mbu kitukakatako fe omuwagira. Omusuubira okuvayo nakwetondera? Tasobola, naye nange era sikwagala, kubanga okunetondera kwe sisobola kugenda mu supermarket neŋŋamba Kyagulanyi yanetondedde mu mpekere ya sukaali ne bagimpa, kubanga ebbanga lyenabeera naye Kyagulanyi sina kinamufunamu, naye ate ye yali anfunamu. Tosobola kugamba nti olina kyewamufunamu nga mutegekeranga ebivulu. Namufunamu Nofunamu ki? sente? Tewafunamu sente. Nali ngenda muwa music. Yafulopinga. Tugende mpola mpola. Nakola ekintu kyali kyabulabe nnyo era kyekyangobya mu nkuuka. Owulira, nakola ekintu. Walisikinga. Nalisikinga, neŋŋamba nti Kyagulanyi Sentamu nabantu 10,000. Kintu kiiti ekyokuzannya ku mukolo ogutali gwange kyali kyabulabe nnyo, ngate abasajja b'Emmengo tebasobola kuvaayo kugamba nti okikoze nga nakikola ku lwange olw'okwagala. Nengoba Ronald Mayinja, omusajja wa Kabaka, nembagamba tatugeza nolinnya mu nkuuka. N'ogoba Alien Skin. Ngoba Alien Skin mulwana. Ssaabasajja Kabaka wabeera abeera mugatta bantu, temubamu kwawula. Yali nsobi era abasajja balina batuufu okunziza ebbali. Kiveemu. Nateeka enjawukana mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ofuna bulungi? Mpulira. Ebyo ye nakitwala nti mwekuusaako nfune sente. Kituufu, nali njagala sente, naye yali akola ki? Yali afunamu. Ebbanga lyemubeereddewo emyaka 2, ababuyabuya be balumbuye ne bagamba baali bakoze omupango bamuttire mu lubiri, bamuwe obutwa, ebintu ebibozibozi byabwe ebyekisirusiru ebyo. Kakati Kyagulanyi n'atakoma ku ekyo, kifu kyentesitesi n'agana kipositinga, n'atajja kuyimba. Tunakaaba buli kaseera, tunamalako. Anti bambuuziza. Mwaka ku Bambuuziza mwaka. Bampe eki? Baagala kuwa, baagala Bampe kusasula. eki? Kiggwe. Siina sente zeneetaaga, naye kinjala okugamba nti Oyagala kwetondera. twamuwagiranga kulo era ndowooza olaba be twakivaamu, sitwaga ogiraba beetagala. Onfuna bulungi? Yabadde gye yabadde jjo, ofuna bulungi? Bampeereza videos za Kyagulanyi kati, naye nga luli nga nze nzifuna nenziteekayo nga tumutembeeta, tumukuba abantu mu maaso. Kati okyamulabawa abamutembeeta? Lumbuye ne ttiimu ye kyebasinga okumanya nga tobawagira, wakwata maamawo, wakwata sengaawo, wakwata jjajjaawo, wazaala omwana mu muwalawo, wazaala omuwala mu sengaawo. Njagala ombuulire, ebyo ebyogerebwa ttiimu ya Lumbuye bigatta ku struggle oba bigoba? Oyo Abitex talina kyatugamba. Nze Segojja Bashir da Silva, ndi Mateete, ntumbudde ekintabuli ky'omuziki. Webale nnyo munaffe. Mbuuliza Abe nti okay. Mbuuliza Abe nti mwagala nnyo. Nze Alan wano enakwero. Hey Fridaus from Turkey kwali atumbudde, agambye nti mwebala okutuweereza. Thanks for the show. Santiago Banabo kwali atumbudde. Ono Enatsi Lukusa ekanziira agambye nti kwali atumbudde BFM. Thanks for the show, Ronnie Nalongo Katogo, nakumaze dda. Kale n'abalala mwenna mwebala okubanga kwemuli. Angera kubanga mpu